We have left. Kitulumye nnyo kuba ntugenze, and I know Ugandans will miss us, naye tewakyali kyakkola. Gavumenti eno etunyigiriza nnyo to the extent nti ne internet gyetaleeta. TikTok company ya China, YouTube company ya America, Facebook is an American company. Ekwatirako biriwa? We have gone to Kenya. Ketugende tuzikolere e Congo. Tunadda Uganda egaanye. Bane bagira kuleeta, bagenda kuleeta n'omusolo ku babebi, nti buli bebi azaalibwa bamuteekeko omusolo. Kati ekisigalidde, eno gavumenti oba ebadde ki? Buli wamu bateekako omusolo. Kati mugenda leeta gwa birevu, mbu buli alina ekirevu asasule omusolo. Mutuleke. Omuntu mbadde wano nga wamma neekubira ebiboozi byange nga mwenzija kasente. We have gone, me and my dad, we have left. Ate temutunoonya, don't look for us. Temutwegayirira mbu tukomewo. Buli omu akaaba misolo. Twali tumanyi basuubuzi bokka, kati sebo naffe batutandise mu YouTube content. Mujje mwewandiise. Ate temutu, don't look for us, we have gone. Mujja tusubwa. I know you'll miss me. That I know. I know you are going to miss me. Tugenze Kenya. Let us go to Kenya. We do our videos and programs from there. Mugenda kuleeta omusolo gw'ebirevu. Mujja kuteeka omusolo ku mabeere. Nti buli alina amabeere, breasts should pay tax. Kyekisigalidde. Kati tukyaswala. Mutima mubi. Abantu beetereddewo emirimu. If people have created jobs for themselves, you would have been happy. Noga wange wadde basirusiru naye beetereddewo emirimu, tubawonye. Kati nabyo era mubiyingiridde. I have no kind words for you. Just you are bad-hearted people. Mwatta music, endongo mwagitta, era temugiriimu. Mwe buli kye mutaliimu mukyonoona. The moment you killed the music industry because you have no singers. Mulimba. Nze nyenda. Me, I'm going to leave. Kanyende nya. Let us migrate. Uganda ejja tuka okusigalamu mmwe mwekka. Junior, osiibye otya wamma? Siri bulungi n'akatono. Nkitegeera, naye kakati nze kankubuulireko. Manyi nze Junior ama sikwagala, naye ekyokuba nti sikwagala kitegeeza nti ekikuluma tekinooba, ekinyiga tekikunyiga. Ku nsonga eno kisusse nazo, nawe okirabye nti abasajja basuse wandikomyo. Kati kitegeeza time egenda kutuuka nga n'okwegatta obwegasi ne girlfriend bateekawo omusolo, pay as you do what you do sex. Buli woyingira girlfriend nga bajjawo omusolo. Si kirungi nti kati awo Uganda weekoze eki weetuuse, aye bingi bikyajja. So nze nandibadde nga ŋŋamba nti naawe wandi ne tulwanira munnange ebyaffe, nkubuulira mazima, kuba kati wekigenda ne Kenya bajja kukulumbayo gy'olaga ne muzeeyi wo bagenda kukulumbayo. Nkulayirira temwegenda kutuuka gaye buli Munnayuganda yenna yagenda e Kenya nga tuleesa emisolo, mufiiriza eggwanga. Mukomeewo. Abatasobola kudda mu ggwanga tugenda bano nayo kibuli babakwate babaleete. So munaye wandize nojja netulwanirira ebyaffe, kubanga kati time egenda tutuuka nga ne bw'onookola ki, ne bw'onookola ki, bakiyingidde. Kati bakyakaba influence, influence navaawo, baleese YouTube, smart, TikTok, social media. Ki ekiddako olowooza? Tetulina kuva mu nsi yaffe lwakuba baleeta misolo. Tuba tulina kulwanira wano okutereeza kino. Oba ontegedde bulungi simanyi, kubanga ne bw'onoogenda nga embeera teteredde, bannange, teri wantu walungi nga waka. Junior, kino kankikubuulire, teri wantu walungi nga waka. Kankuwa ekyokulabirako, Uganda yaffe eno nsi nnungi nnyo nno Junior, nsi nnungi nti abantu bagyegomba nnyo abali ebweru, naye ffe abagirimu tetugyeyagaliramu kubanga akasente tewali, okanoonya kagenda sipiidi ate nga kajja kitono, okitegeera? Naye singa ate embeera eba ekyuseemu. Eno Uganda sebo nsi nnungi era tusobola mu ffenna nga sigamba nti olina kukola ki kunyigiriza munno okufuna gwe ebibyo. So kyekyo ebyange bye bonna abalala babe omukisa bateeseeko bambi. Ale mitima mibi, bad heart. Era nonyigiriza banno bwotyo, ah, nange Mwena mwenna mbalamusizzaako abali kuno. Eh, kyakwennyamiza nnyo nnyo nti buli kimu Uganda egenda etuwa emisolo gino, naye nze nasanyuse kubanga kakabaata kabadde tekalina bye kakola, kabeera okwo ne kaasama from morning to evening, kaba katakisinge kakiwulire. Kabaata bw'oba oli ku live eno ojja kukiwulira. Kabaata abeera okwo n'azunza ebisambi bya Jojo neyekwata ne Jojo na bannange. Akasajja ako kantamiza TikTok, tekalina mulimu. Naye gwe Junior, tolinaayo obubaka bw'akasajja ako? Akasajja kakabaata nga kuva ku Mande ku Kabaata Mande. Bamuteekeko omusolo lwakwasama. Nze njagala kasama nnyo naawe, njagala bakateekeko kawumbe ku kimwa kyako. Akasajja kabeera okwo ne kakulaga ebisambi ne kagamba ate Jojo kati obusenya ndeetera ku busenya. Eh, show us your pillows. N'ogamba kati bino biyamba ki? Kaba naye Museveni singa abeerako n'emitwe egimu gy'atakisinga kati ng'ogwo ogwakabaata. Naye kabaata nyeetaaga bamutakisinge nga n'enviiri ze bazitakisinga buli kuba buli kigambo kyavaamu mu kamwa k'akabaata nze kyantama. Nga wamukoowa, yakola ki? Ah, gwe kabaata bw'oba omulaba byayogera birimu amakulu. Abeera okwo ne Jjojo mbw ate Jjojo soko tulage ku bisambi, mbw ate leero nagenzeeko mu jiimu, ate okiraba leero kyagezegezeemu. Ne bannange, ako akasajja ako era kyova olaba akatuuma kakabaata. Kale webale kuteesa. Ate naalikoze eki? Ii! Neesekereko maama Junior waabwe. Kati gwe naawe obwedda kyekikuluma ekyo. Ola abantu antu muwalana, people muwalana. Omuntu nobeera awo naye nga leero kyekikuluma. Wangi pulosi. Junior, webale kuweereza ggwanga. Gavumenti ya musajja etusobedde kuba kaakati omuntu oweegulira essimu, weegulira data, ka app gwakenoonyeza n'osayininga in, oluusi weerabidde password gy'oloogingiddemu in n'otandika okutagala. Oluvaawo mbu musasule emisolo. Omusajja nga bw'agambye mbu banaatera otuleetera emisolo ku buli eyeepiica nga you have to pay as you dance. Ogwo omusolo nagwo gwerinde kuba tolanga ku kamanyiro kennyini. Data tumusasulira omusolo, essimu esasula omusolo, app si zaabwe. Mutuufu batumanyidde nnyo. N'abalalu banaatera basoloozaako omusolo. Kyendabye nga buli agwa eddalu otandika kusasula musolo, ate tunaagamba ki? Na si byangu, naye katusabe. Bakola batukola bubi. Si byangu baanamu. Omuntu kati naalyawa, bizinesi zange zonna zibadde kwasama mupepe, kati naalyawa? Nammwe mumbuulire. Kutuzza mu kyalo, gavumenti eno erabika eyagala tuzza mu kyalo nga tulaba abantu eno tuli mu gaboozi gaffe, tutuula mu buti bwaffe ku YouTube ne tutemaatema ensonga, buli omu nadda ewuwe. Naye kati mwagala tudde mu kyalo. Mu butuufu bizinensi yange nze Junior siina sitooko, ndya ku lugambo. Kati mwagala tuve mu byeŋŋambo tulyewa, ate nga nammwe abali mu gavumenti olugambo muluwoomerwa. Ffenna ano lwamma tuwoomerwa olugambo. Truth be told, tuwoomererwa ddala olugambo mu Uganda, si muto si mukulu. Nze naana bakungu mu gavumenti abanfolowinga ne mumpa ne data, big people, mbu Sister Junior nga tonnajja. Aye mwefuula mbu abali mu gavumenti mbu temuwoomerwa ŋŋambo, naye nammwe musiba ku social media kuwoomerwa lugambo. Kati mutwefuulidde, mutwefuulidde. Nze Junior buli kimu kyenina kivudde ku lugambo lumumamonga, nentambuza olugambo nentutambuza wano. Naye kati ate bwemugambo muleeta misolo ku lugambo lumamonga, YouTube lugambo, social media lugambo. Kuba kati edda nga internet tenaja, abantu bageyanga mu byalo, wamma ne bageya mu byalo byabwe. Naye kati olugambo twalubulasi, twalupolishinga ne tuliteekamu ebirungo. Ezo nazi pulogulamu zanikati kalakata lugambo which is polished. Fena ama ne tuwoomerwa olugambo. Naye kati raba bino bye mutusasula ku lugambo olwaffe, temuli siriyasi. Kati tulunyumizeewa? State House muwoomerwa eŋŋambo byonna byonna byonna, bi security agencies, ka information mukaagala, ka information, ka information, ka information. Kati muli ku information wano, mutukubira amasimu, Junior olinayo ka information? Lugambo lwe lutambuza ensi. Ebyo byonna ebitongole ebikesi biyimiridde ku ŋŋambo information. Naye kati ffe ababawo olugambo, kati nammwe luuluno mutandise otubu. Musolo ogwo gwampisizza bubi gotuna. Kati munaagupimirawa? Asinga okwasama ku social media yawe omungi. Nange tubonyebonye ne gavumenti eno, bawoomerwa ka information abo. Ogenda okulaba abakungu, Junior nayo ka information, abo bonna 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 abasitulite abo, ezo zonna egyo iso sibanya biki ebyo ebitongole ebikesi, nammwe mulya ku ka information. Naye kati mutwefuulidde mbu ffe babi. Aba social media tebirina makulu, mwagamba social media terina makulu, era munemutugamba abali ku social media tetutegeera. Kati ate abatategeera, kati ate lwaki temutuleka mu butategeera bwaffe? Si mwe abatugamba tuli basiru? Kati mwamaze olaba mbu byamagezi. Naye gavumenti eno mwasooka ne mugamba social media eriko batategeera, ne tubeerako. Kati afterwards muleesa emisolo, kati maze olaba nti byakigezi. Omanyi muzaala wa nnyo, mugezi okulaba nga amamotoka tugula, ba YouTube amayumba baguze, ne muzuukukae. Mwatugamba dde ebintu bya YouTube bya kisiru, mbu bya ba nothing doers, abo abali ku social media tebalina byakukola. Kati mwategedde byamagezi, kyenva muleesa emisolo. Nve banneeko basajja mbeesonyiwe, nange temunzitanga yisima owange. Nkomaawo munnange, obulamu nkyabwagala. I still need life, ebyokukola nina bingi. Uganda yogerako kyosobola, okomaawo. Tolemezaamu nnyo, bayinza okukubika mbusimanya wafiiridde mu kinaabiro. Bannange, nze ebyo ebyokuŋŋamba mbu nafiiridde mu kinaabiro sibiriimu. So njogerako byensobola, byesitasobola nembireka. Bane kabaka yalabise. Ensonga za kabaka nazo bannange buli wenzogerako abamu nga munyiigira. Kati nze yamutwala.